luno nga mu kaseera kano tugenda kutuusaako akanyomero kaffe akayiga amateeka ke tukutuusaako buli lwa Sande. Mu kaseera kano tugenda kutunuulira amateeka agafuga eddembe ly'abaana. Kyeki yaabaffe olowooza lwaki gavumenti yavaayo n'amateeka agafuga oba agalwanirira eddembe ly'abaana? Yaabaffe singa omuntu avaayo n'ayonoona oba n'atyobula oba n'atulugunya omwana asobola okuvunaanibwa ye bw'aba atwaliddwa mu kkooti kibonerezo ki ekimuweebwa. Mu kaseera kano ne munnamateeka okuva mu Galisonga and Company Advocates ng'ayitibwa Andrew Wabwezi ng'agenda tutunnyonnyola oba agenda tutangaaza ku mateeka gano agafuga eddembe ly'abaana. Tulaba nti amateeka mangi agalwanirira eddembe ly'abaana naye tusaba otunnyonnyoleko kwaga amateeka ki agafuga eddembe ly'abaana oba agalwanirira eddembe ly'abaana gegaliwo okusinziira ku ssemateeka. Kirungi ky'osembezaayo ekyokugamba ng'ekyokukoona ku ssemateeka. Ssemateeka alimu obuwaayiro obukwata ku ddembe ly'abaana ate nga ssemateeka ly'etteeka erisinga obukulu oba essukkulumu mu nsi yaffe Uganda. Mukadde kano tutunuulira oba tukozesa ssemateeka gwe bayita 1995 Constitution, ssemateeka eyakolebwa mu 1995 nga ssemateeka oyo okusookera ddala atubuulira omwana yaani, omuntu gwe bayita omwana yaani. Ye bayigayo kanso sooka otunnyonnyola omwana yaani. Bwe mba nga nina emyaka 25 nnyinza okuyitibwa omwana oba? Ssemateeka atunnyonnyola nti omwana ye muntu yenna nga tannaweza myaka 18. Kiri mu article 257 ya interpretation oba ennyonnyola obuwaayiro mu constitution egamba nti omwana ye muntu atannaweza myaka 18. Kati obuzza amateeka ago mulimu constitution oba ssemateeka, mulimu Children's Act era nga Children's Act mukawaayirako okubiri era naye eddamu netunyonnyola nti omwana ye muntu atannaweza myaka 18. Kati kubanga olina myaka 25 tobali wa mubanga n'oba na 19 oba 18 tobali wa mubaana olina okubanga tonnagiweza. Amateeka Children's Act eyogera ku ddembe ly'abaana, Constitution eyogera ku ddembe ly'abaana, waliwo n'amateeka genandiise international laws oba international convention nga UN Convention oba United Nations Convention on the Rights of the Child.